kwaniriza mu kawungezi k'olwaleero ennaku z'omwezi ziri 24 omwezi ogw'omwenda 2021 Dean Lubowa Sava tutudde bubya nga tuteredde bulungi nnyo okulaba nga tugenda kuba tukutuusaako ekitundu kino ekya Africa Special wano ku TMC gano mazima saako ne bannaffe abo nno abatuteekamu ensimbi okulaba nti babeezaawo programu eno ebeerewo n'ebintu ebirala ebitambula mu maaso mu ggwanga. Tubeebaza nnyo mwenna abatugoberera naddala nga buli omu asinziira mu ggwanga gy'ali oba mu kitundu gy'ali era nga mwewaayo okugamba nti mwekuumire ku mazima ge gagenda otufuula ab'eddembe saako n'okununula ensi yaffe oba oli awo tugijje mu mikono gy'obuwambe bwerimu. Olwaleero bingi bye tugenda okuba nga tutunulira ate nga bya nkizo nnyo naye nga twegatte ku abo bannaffe kakati abafuuse emmomboze era batagenda kubanga balina emirimu okutandika ndowooza n'ennaku eziddako mu maaso. Abakozi bonna abadde bakolera mu Shoprite Uganda abeegasse ku abo abakozi abaali bakola mu Nakumati, Uchumi, Taskis, Africell saako n'ebitongole ebirala kakati ebigenze bisibako engugu zaabyo okuddayo. Kino n'erudda kirungi oba kibi kubanga kye kigenda okutesitinga kye bayita omusajja mu basajja oba gavumenti eyeetengeredde. Kubanga guno si gwe mulungi ogenda okubanga gusooka ababadde baddukanya ebyenfuna by'eggwanga ebisinga okuba eby'amaanyi bwe babeera nga basibamu engugu zaabwe nga bagenda abannansi babeera baweereddwa ekyanya n'omukisa. Bannaffe abeegattira mu kitongole ekya Private Foundation oba amakolero ago ag'abannansi abawano ndowooza kakati bagenda tukakasa nti basobola okutekinga over space ezo bano ze bavuddemu kubanga zibadde z'abamusiga nsimbi abava mu mawanga amagwira. Kiba kitegeeza nti ababadde wano waka abeesobolamu baba balinamu amaanyi bandibanga bajja kusobola bulungi nnyo okutekinga over mu bifo ebyo bibavuddemu naye bo bano ate abatalina mirimu olwo omuwendo gwo guba gweyongera buli lukya katubasaasire. Tuveeko awo katono nnyo tweyongereyo nga situnagenda wala mu Calunet Global Services be bakutuusaako ekitundu kino ekya Africa Special wamu ne bannaffe aba Freeways Property Consultancy. Bano n'abamu Calunet gwe atalina mirimu era yeetaaga okufuna omulimu nga naddala bannayuganda bangi nnyo abakeera abalinnya wano ne muva wano ne mugenda e Bulaaya eyo tolina mulimu ogenze gunoonya muziwookiini ezo guganye. Ekifo ky'okugenda okutuula ku bani asaawo oba okubeera nga otambula mu Deira omwo bw'ogenda Fujeira bw'ogenda Jumeira bw'ogenda wa Lasulukai Masaako n'ebitundu ebirala. Akatundu ako nkategeera kuba nali nkabaddemuuko mu ddungu awo. N'olwekyo nnyinza okubasaba nti mweyune bano kibataasa okubeera nga mutangatanga omusana ogwo omungi ogwokya n'amateeka gaayo ag'amakakali mugasobole okulaba nga mugeewala. Kijja kubayamba mubeeyune baliddeira awo mu Dubai. Then Freeways Property Consultancy be bakola omulimu gw'okugula n'okutunda saako n'okujamba gwe ayagala okufuuka landiroodi ove mu bupangisa oyinza okubeeyuna. Bakola ku nsonga ez'okutunda ettaka no mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuviira ddala ku ploti saako okutuukira ddala ku acres oba ne square mile bw'oba ogyagala. Basobola okuyambako okupunta ettaka n'okugoba ku byapa oba n'okugonjola enkaayana eziri ku ttaka lyo. Ttaka erya faamu balirina n'ery'okuzimbako enju ez'okusulako. Beeyune bulungi nnyo erungujjaawo ku Kamanya Road ku Mbubi Zone Mwami Tamale George William waali. Kakati n'olwaleero nno mbaaniriza mu kibayitadde Deep State gye tugenda okuba nga tutunuulira ebyo mwe tunaasanga nga ba enemy within the state n'abalala abalinga abo bwe batyo. Olunaku lwajjo amawulire agasamaliriza abantu mu ngeri emu oba endala gayaniikiriza amatu g'Abannayuganda mu bitundu eby'enjawulo oba mu ngeri bbiri. Oluvannyuma lwabadde oba olw'omukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform abadde alina okwetaba ku bikujjuko ebiri mu ggwanga ery'Amerika Bannayuganda abakuŋŋaanireyo mu diaspora nga babadde balina okubeera olwaleero nga bagenda kwetaba ku UN Day then baveeyo bagende ku Action Day n'ebirala ebiringa bwe bityo. Ye bamusitopingidde mu ggwanga erya Qatar mu kibuga ekikulu ekya Doha ku kisaawe ky'ennyonyi. Oluvannyuma olw'okukizuula nti abadde alina okuba nga yeeyolekera mu ggwanga lya Amerika naye ng'ate abadde yakava mu ggwanga lya South Africa. Amateeka agamu agaliwo ku by'okutambula galaga nti bw'oba wakava mu ggwanga eddala tokkirizibwa kuddamu kutambula naddala bano abali mu kwekengera ekirwadde kino ekya COVID-19. Tokkirizibwa kuddamu kutambula paka okutuusa ng'ennaku 14 ziyiseewo ze weeks 2 beekenneenye nti ddala tolina bulwadde nga weekalantiininze then n'oluvannyuma olyoka okontinuwinga n'ejja n'endala yonna. Naye omukulu ono abadde yakava e South Africa tannabaako ne kyeyakoze kuwummulamu kumala oba kwekakasa bulungi nnyo amangu n'embiro n'alinnya n'agenda. Naye ate g'amawulire amalala mu nsonda endala g'abadde gatandise okubisomola oba okubiraga nti omusajja ono
abamukutte n'enjaga simanyi narcotics era n'ekiwandiiko nakyo nakirabyeko nja kibalaga ekyabadde kiraga nti bamusitopinze okweyongerayo oluvannyuma lw'okumukwata n'ebiragalalagalambu bye bataatulazeeko naye kyekiwandiiko kyalabise but era still kiyinza okuba either a political play eyinza okugambibwa kubanga Uganda tiyatulaze nti obesindise representative bwati agenda okukigikiikirira mu bikujjuko ebya UN ebiri mu ggwanga lya Amerika ebigenda maaso naye ate ngono ye yabadde agenda kati ndooza oba obutayagala bannaffe kubalyako sho ne basalawo okugijikawo ekya covid ekyo nakyo biyinza okuba bwe bityo katubitwaliraawo ate olunaku lw'eggulo baba baka abaali beeyimiriddwa ku lw'ebijambiya Alan Sewanyana Alozias omwana oyo nasoma naye ku Nakivubo Blue Primary School era headmistress waffe ndowooza mukyala Jenny Kansime bw'aba yonna gyali yawumula ebyobusomesa bambi mutumiddeko programu eno ey'olwaleero ngimuweereza bw'aba ng'agiraba bulungi ebibala bye yasindika mu ggwanga be baffe naye Alan olunaku lwajjo babadde bamutadde oluvannyuma lw'okusasulira ensimbi obukadde 20 bwe baali bamusabye ne bamukwatira ate ku miryango gya gate but waliwo emboozi endala era eyogera the deep state eraga nti Alan Sewanyana kanyongera okugyetegereza bulungi Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya waliwo emboozi eraga nti bandibanga babatadde mu muzannyo ogw'okuggalawo theory y'ebijambiya bwe naaba maze okugyetegereza obulungi nja kujja njiweeke oba njogereko mu bulambulukufu bwayo naye katusooke tutunuulire nga bwe babizannya bwe biri oba bituufu oba si bituufu byonna katusooke tubirekawo bwe bityo n'oluvannyuma ebisigadde tudde tubirabe then katono nnyo nga tufundikira ekitundu kino ngenda kubaleetera flashback eno egenda okubazaayo emabega mutunuulire kubanga bino byagenze okujja nga president agamba nti yabadde ali muno mu kutongoza abamu ku bajaji be yalonda juzi saako ne IGG ng'ali mu kubalayiza n'agamba nti kyannaku nnyo okulaba ng'omuntu asse omuntu ate bamuwa bail mu ngeri emu oba endala bw'otunuulira bwe nkuzaayo ku kiri kye nkugambye ekya Alan waliwo omubaka wa parliament gwe baali bayita Akbar Godi yabagamba yatta mukyala we yali girlfriend we era ne bamukwata ne bamusiba Godi n'agezaako okulwana okufuna kye baali bayita bail ne bagimumma naye ate kyewunyisiza ng'ate president yagamba nti bano tebasaana kuweebwa bail paka okutuusa nga bamaze okusalibwa omusango katukomewo ne ebirowoozigambo bino ebyali byogerwa eyaliko omukulembeze w'eggwanga nga akyaziddwa ku TVM yali eyamusiga nsimbi wano mu Uganda eyaggalwawo eya WBS gwe baali bayita Godfrey Lukongwa Binayiisa munnamateeka eyagenda n'awolezaako mu Queen's Council okwava n'okumuteekako ekigambo ekyo ekirala ekya QC kyali kitegeeza Queen's Council kakano nno alina ebigambo byayogera nga oluvannyuma lw'okuba nti baali bamubuuza lwaki yakyusa ssemateeka wa Uganda katufundikire n'akatundu ako nga bwe tuddako emabega mu flashback tulabe ebyo nabyo byaliwo Africa Special kyagenda maaso maze okugenda Wamateesa mu Lubiri mumukubye sikumukuba kokka Muteesa gamba nti adduse kubanga Muteesa waliwo nali wano mu Kampala enkuba yagenda n'etonnya ku lunaku olwo enkuba bwe banga etonnya wano mu kitundu ky'e Kampala ne wabaawo akasiriikiriro ku mukulwana okw'omu Lubiri oluvannyuma Kabaka n'atoloka mu Lubiri n'ayita Lubaga nga bw'anyumya mu kitabo kye n'ayita Lubaga mu bapaadiri ne bamwaniriza ne bamuyamba tusaali yatuuka e Burundi okuva e Burundi n'agenda mu Bulaaya kakati Kabaka adduse bwe yadduka twali nga tetuyinza kubeerawo na gavumenti nga tulina mukulu waayo Milton Obote kwe kufuuka president gwe kumuwa amagezi afuke president nze sinzi namuwa amagezi ekyo munnange tonsibaako matugambuzi kundiisango kubanga kyengamba nti tondiisengo nze nga pleader eyayiga ebyamateeka kyendakola kyenzikiriza nti kyendakola nalaba bifuuse bwe bityo nga bifuuse byakulwana tebansomesa mu mateeka kulwana bansomesa kuwa amagezi ku mateeka kyenava ngamba Milton Obote ne muga nti sebe kiriwo ojja kuyita olukiiko lw'eggwanga National Assembly Parliament giyite abantu bajje bateese basalewo naye gwe osooka otese kyoyagala okukola
nangamba nti kwegamba ekintu nga kituuse nga bw'ogambye Attorney General tewali mutwe gwa gavumenti omutwe gwa gavumenti gugenze nti teekateeka kyoyagala nkole era nja kukikola netuteekateeka nze nga Attorney General ne Solicitor General wange Mwami Nkamba Mugerwa kati ali mu Kampala akola bwa Prida ne omusajja omulala Coffee Club musajja w'e Ghana yalinga abaga amateeka bantu basatu netusula nga obudde kye nga tuwandika constitution empya kati owandiise constitution ne banno mugiwadde Obote yeyefu yafuuse president nekyo otatunyonyodde obulungi abalumba Ssekabaka mu Lubiri bamulumba mulundi gumu oba baddayo omulundi omulala tebaddayo bamulumba omulundi gumu gwokka gwamala ne bamala naye gwe ng'omuganda walo wafuwa buli wawulira otya nze nga bwe nkubulidde Ssekabaka waffe nawulira bubi nga bwe nkubulidde nze mbwa lawyer tebanjigirizanga byakulwana banjigiriza by'amateeka ate amateeka ge banjigiriza nga gali mu nsi ya ddembe eyinza okukuuma amateeka naye tegali mu nsi y'abantu balwana bulwanyi. Lwaki tewaresigninga nze bamaze okulumba Muteesa sayinza sayinza kuresigninga kubanga nawulira nti nina obuvunanyizibwa okusooka nga Prida, ekyokubiri nga omuzaaliranwa, ekyokusatu ng'omuntu eyali amaze mu nsiike ng'anwanirira eddembe nga bamaze n'okunsibira naye ate oba ebirungi byonna ebyo wabikolera Obote oba wakolera eggwanga ensi efunewo omukulembeze omulala oba oli bamugobye mu Lubiri ne ku Bukulu gwate bakufubutula batya awo bonze nawandiika kibagala bamanyi nawandiika tewali yangoba nga ntagobeka nali w'amaanyi nnyo ate ekibiina n'ovaamu n'okuvaamu oluvannyuma navaamu naye bino ebyokugamba okutukira ddala ku nkomerero nga ndi Attorney General nze nawandiika n'omukono gwange kati Ssekabaka adduse addukidde mu Bulaaya tusigadde mu Uganda mwabasigalawo abalala balumirwa Buganda ne Uganda mwakolawo ki obufuzi okusooka byonna nze seegaanyi nze omu ku abo ababaga constitution ey'enkaaga mu omukaaga naye nalaba bindemeredde nange nenga nti awanyuwaawo mu nkaaga mu musanvu omaze okudobonkanya obuganjazi binemeredde abo obiyita okudobonkanya munange ebyo bibyo naye nze nalaba nti nakola ekituufu. TMC kitundu kyakubiri ekya Africa Special mukulikeyo mu birowoozo ebyo nno tujjanga kuba nabyo bwe tunaabanga tubifunye tubikulageko otegeere nti ebyafaayo tebikoma era ensi eno abagirowooza olwaleero nti mwe bye mukola by'amaanyi nnyo naddala nga mmwe abali mu kukyusa amateeka oba ssemateeka w'eggwanga nga mubikola olw'okwagala kwammwe n'okwagala okwesanyusa mukitegeere nti waliwo ate abo abasooka obikola. Omusajja yali omu ne banne basatu bwe baatuula ekiro kimu ne bakyusa ssemateeka w'eggwanga wali 1967 bali bayita Pigeon Hole Constitution eyo Lukongo abinaayisa ne banne era owulidde engeri gyakuzzeemu nti naye yabikola ne bituuka ne bimulemerera n'asuulawo ebintu by'abasajja n'adduka n'agenda. Kakati gwe olwaleero oba ovuga motion yaki ng'ogireeta mu lw'obulumi olw'abantu abo abali ku ludda oluvuganya oba abaliwa ng'oyagala mubanyigirize gw'osanyusa abo gw'otudde nabo waliwo abaakusooka obikola ate era nga bye basooka okukola ebyo batuuka ekiseera nabo ne bibalemerera. Naawe kubyamu olunaku nti etteeka lino lyoleeta ng'olireeta mu bubi olw'okwagala okulumya abalala lisobola otuuka ekiseera naawe ne likulemerera. Ogenda kukola otya bw'olikeera ku macyanga naawe lye waleeta ate liri mu kunyigiriza gwe. Ngenda kutwala omukisa guno gw'olunaku lwaleero era okwebaza bannaffe abampomba African Restaurant abatuteekamu essente okulaba nti ekitundu kino ekyokubiri kibeerawo mu Africa Special era nga batwalidde eddala ebbanga bannaffe mukola kyamaanyi nnyo kuba bwe mutalindooza titwandibaddewo musobodde okutuwanirira otussangamu amafuta n'olwendo lw'amazzi lwe mutuwa ne tunywako. Bano nno bafumba mmere eyaffe ey'ekinnansi mu ggwanga awo erya Dubai basangibwa ku Montreal Hotel mu bitundu awo eby'eddeira okuliraana poliisi ya Naif. Bw'oba obeetaaze osobola okugendawo okuba naffe ne bakukolako ku by'omutema mpola n'ofuna ku kyokulya
era naawe alina obubaga n'okumiitinga meetup parties ez'enjawulo musobola okugenda ne mbeeyuna Hassan the Rocks wali bulungi nnyo ne baana bawala n'abalenzi abawaayo okulabirira bannansi mu Calnet Global Services era nabo batambula butola malusu ku ddooko olina abasajja bano nga bakutegeeza nti bo omulimu gwabwe gwa kuyamba kufunira mirimu osobola okubeera nga oba mu ngeri eyamulirangalo anti obwavu bagamba mpologoma bw'oteerwanako bujja kuba bukulidde ate amaanyi amato ge gakolerera ag'amanyuka ag'obukadde kantwalera omukisa guno okwebaza waliwo afanda amanyikiddwa nga ndowooza Uganda Police ekyalimuko abasajja abalimu ensa abalowooza nti balina okukola omulimu ogwo ogwabateekesebwawo ssemateeka w'eggwanga omusirikale ono ntegeddeko amannya ge nti ye Moses Sawula asangibwa mu bitundu by'eggomba awo akedde ku nkya n'akwata ebando of reflector jackets n'azitwala mufo ky'okkuba ababodaboda emiggo n'okubasiba nti olw'okuba tebazambadde abawadde ekyokulabirako kye tuyita humanitarian nga tonnaba kusiba kuba kola ki sooka olaga omuntu kikyalina okukola then n'oluvannyuma ojja omukwasisa amateeka ng'agaanye okugakwata omusajja ono mulabye nga si bya bufuzi si byaki agabye gundi bulungi nnyo reflector jackets ezo n'azigabira abasirikale ababodaboda abawerako era bw'amaze n'abasiibula bulungi n'addayo ndowooza ono tumuweeyoko ka round of applause okumwebaza n'okuba nti gye bali abatonotono abo abafaayo okulaba nti bakolerera ekyo ekibateekeseza mu nsi katusabe bwe bataamuwe transfer kumutwala walala kubanga akoze ebyo ebikontana ndowooza n'ebyabakama be era nja kwongera n'okutunulako olwaleero ndowooza okuva Job President w'ejjuziro yayogera ng'ategeeza nti bannansi abaana bajja kuddayo mu bbanga ttono nnyo mu kusoma omwezi ogwa January waliwo abamu ku basajja abakyasinza omukubira endere ku buli kintu ky'abayogedde ne bakiteekako amaanyi naye olwaleero kyewuunyisizza okulaba nti ate M9 ye Andrew Mwenda bwe mba ntegeeza avudde leero n'asambajja ebigambo bya M7 musanvu n'amugaana n'agamba nti atidde nnyo okulaba nti agoberedde alina quotation gy'akozesezza and taking the screenshot ya gundi yeyo gy'ayogedde ku Twitter ye ng'alaga nti President baamuwadde amagezi okusinziira ku psychology ye bwe yenkana era n'okutyako bwe kuli naga nti tekina bwe kyetaagisa kubeera nti ojja kutya nnyo abaana okulwalira mu ssomero tyandibadde amawanga agamu agakyalina abaana abasoma nga TZ n'ewalala baali badde baggalawo dda naye tekiyamba kuba nti ekonomi eri mu kwennyika nga tukyatidde ng'ate obulwadde buno si bwakugenda leero kwegamba nno nanfaananiramu kamanyi agenda nantabula olumu abeera nga tonto kubanga tonto mubaamu lwalama ate ne mubaamu lwafiira ddala kati olwaleero abadde alamye katumusabire abeere nga agenda adda engulu ate nga n'amawulire amalala gakyaliwo eyaliko ow'ekitongole ekya ISO Kano Kaka Francis Bajenda ndowooza kakati naye ke kaseera atuukirira olugero lw'Abaganda olugamba nti okalya dda kadda dda oluvannyuma lw'okuliisa abaana bannansi akakanja ng'abasibidde mu biyumba eby'enjawulo bannamawulire ab'enjawulo bannaffe nabo n'abakwata n'abasibirayo naffe abamu ku ffe ne tulowooza ku birowoozo ku bibonerezo bye saako n'okwekiika ng'olumu mu misango egibadde giyina okubeera kubanga bw'oba otunuulidde omusajja ono sijja kulimba sirabayo omusango omutuufu gwe yagoba fayiro n'agireka nti eri complete omusango gwe yatuukiramu nga yakagira ddala mu ofiisi ye gwali gwa Movit n'essomero ly'okwokya abaana b'e Buddo eyo fayiro yavulungibwa enguzi n'ebeeraawo empitirivu ssente ne ziriibwa n'etatuuka era n'obwenkanya ne butaweebwa abaana abo 40 abaali basula mu kisulo ekya Nasolo abaana 20 ne bajjiiramu ne bafa n'okutuuka essaawa ya leero tebaafuna bwenkanya n'ababookya gye bali bayinaayina ne be baatuma okubookya baavaayo ne boogera kuba n'abamu nayogerako nabo nabakolako ne interview we can retrieve them back Moses Lumu abamu ku abo abagamba nti be baatuma okugenda okwokya abaana abo nayina ku interview ye era gye tuba tugalayo nayo n'ekitundu kino ekyokubiri Africa Speech ekyagenda maaso the deep state tandikira ku ssomero erya Bakale kuva mu kampuni baatambula ne bava omwami oyo yali director w'essomero yali Kayungu nga ye director w'essomero lya Bakale
ne batambula batuuka kutuuka ku ssomero ly'e Buddo nkakasa ng'era yali miisoni emu eyatambulirwako okusinziira eno gye baali bavudde nze gye nali sinnakutegeera mu kaseera ako ng'enjege tennaba kubaawo era kyakolebwa baatambula ne batuuka gye batuuse byonna gye bavudde eno ku ssomero ku Bakala okukola okutuuka ku liri eddala erya Junior Buddo gwe mulimu gwe baafuna omulimu gwe baagufuna ne baguzza eri ku kitundu kwe baava nze nali nkyali mu kampuni omwo biseera ebyo era akalimu bwe bakaleeta ne bakansomeramu nga benkunnyonnyodde ti akalimu kakola ki kalimu kagenda kwokya bizimbe Mugaga yatuwadde omulimu lumu ono okola ntujja kukola nensinziira era nakuvaawo teeseganya zagenda ziteeseganya makakati mpabuuza omulimu ani yawadde omulimu Mugaga yawadde omulimu nti birungi yatuwadde omulimu kirungi naawe okola ki obadde omutegeera omumanyi naye ffe kati ffe tuleese eddiiru kuba gwe bali tomutuukirira ffe tulina obudde obukola ki omutuukirira chansi nnungi nnyo twalwawo entenseganya eyasooka neegwa butaka Mugagga nga tumulaga balaganyisiza olwo bakola ekintu ekyo kirina kubaawo bava ku ssomero eri gye bali bakola e Buddo olwakalimu kano enjege zinatera obuzibu natera okugwawo bwokukya ebizimbe ng'entenseganya zikyagenda mu maaso basooka omulundi ogwasooka twatuula kaduuka omulundi ogwokubiri netuddamu netutuula kati omulundi ogwasembayo nga tusimbula olunaku nga lutuuse lunaku bwe mbaseerabidde lunaku lwali lwa 6 ezitye nga ontesaganya zituuka nti lunaku lugenda kwabwe Mugaga tugenda musinkana era twamusinkana zaali ssaawa zaali ssaawa nga zigenda kujulira ssaawa ngaawo 3 kitundu awo ati awo 2 kitundu awo 3 twamusinkana tugenda ne bansula ku kampuni ewuwe emmanjo ya bizimbe biri opposite ekyawo Bakala essomero lyali awo n'ekizimbe ekya Moviti kampuni naye eri awo twakisinkana tutambulira emabega w'akasaawe mwami n'avuga emmotoka ye nasooka yayingira mu kampuni ngeri enkola yo yabanga n'avaayo n'ayitirayo nadde emabega w'akasaawe ka Bakala muzeeyi tutuuse tukuira mu kujja tufunyeyo ne bannaffe nekirungi noono omumanyi lumu nti yeye mumanyi naye kasaba nga nze nja wamalira lwedde ndi nabo bennyini ndi mbanyi wakati nga naye yennyini akola ki naye wali yennyini kabwejumbira agamba kirungi nnyo kirungi nkoze eki gano nno ge mazima ge mbagamba ntuuse kakati bya Mukama nteekanne nti kiki kyetaagisa nti muzeeyi kyetaagisa nti tuze ne bodaboda twetaaga ebikozesebwa ng'amafuta biki byonna sente yatoola sente zesaategeera mu kaseera ako yazibala n'azikwasa nnyini mulimu yali akulembedde omulimu bya Mukama Robert ne Julius olujjukira tuliwo 3 nze owookusatu nga bwe batuttenga omucuba bakola ki bayambako n'abagoba bambondabonda bo baali basigaddewa eno kwaduuka twali tubalise eno mabbali era wekyagwa avaawo netugenda mukugenda baafuna jerikanizi zaali ziti 2 kakati nga tugenda boda zivugibwa zavugibwa nzituyitibwa ntudda ku ludda Enyanama twavuga netutuuka ku kapampu ako kasikyajjukira ebiseera ebyo bakali kayitibwa linnya ki olwayo kati ndaba bazimbye nawo nga era okutuuka mafuta gagulwa ebidomola 2 nibituulwako kimu nenkikwata kimu nolina akikwata badriver ne bakola ki driver n'avuga pozi kyembadde nnenabiddemu okugambamu pikipiki enemu eno pikipiki enemu yatuulako abantu bameka 2 kati nze nebya Mukama twatuula ku piki eno oli natula ku pikipiki eri nebidomola bimeka n'ekidomola kimu gwe n'otula kweno nawe n'ekidomola oli yatuula ku nabyo ebiroli yakwata nze nentula nebya Mukama ne ku pikipiki eno zaali pikipiki 2 era yakwata ebidomola emabega netukulembera pikipiki neziwuluma paka tuto kyengera tuto tutolontose nabbingo tutolontose paka wa Buddo
era mu kutuuka awo twasanga enteekateeka zonna nga bamaze ddozikola era mu kumaliza kwa byonna baavaako nanga bavaako bo bennyini ne bayingira mu kuyingira geeti twasanga nzigule mu mulyango ogwo basirikale balala wali waggali mbadde nerabiddemukko wali waggali kati wakusaka small gate okuliraanino wakatimba kukwata ajerekaniza ezo baideni netusitula naye nasitula tuyingira inside kuyingira yatandika okufukirira okuliraana rooms ezo wabweru ne munda maliriza awo nzike nyini baŋŋamba kati gwe komana bwokomaawo kyo kikoze eki kiwedde. TMC Katweyongereyo n'ekitundu kino ekyokusatu era nga bannaffe aba Blueprint bakola kyamaanyi nnyo okubanga bakitutuusaako. Olwaleero twolekedde butereevu tugenda kubanga tuwannaanya emboozi eri mu kitongole ekya Prime Minister's Office wansi wa office eya Lead of Government Business saako ne Prime Minister's Office. Zino office bbiri ziri ku muntu omu. Naye eno eya Lead of Government Business ekwasaganya ya public office nga bwolaba Lead of Opposition. Eno nayo government oba party etwala ebere wangudde obuyinza yetwala office eyo mu parliament. Era nga sente zigiwanirira zibeera za consolidated fund. Era ne budget yayo etambulira ku budget ya parliament, eno si ya government. Nga bwolaba eri ya Prime Minister's Office bwetambula nga yo etunulidde emirimu gya executive. Kakati entamu evaluddawo okuva lwe balonda Prime Minister saako n'omumyuka we Deputy Lead of Government Business wamu ne Chief Whip abo batambulira mu office eyo. Mukulu Tayebwa, Moses Ali saako ne Robina Nabanja abatudde waggulu. Bano olwayingira mu gw'omunaana kasita bamanya nti be bagenze be baweereddwa ebifo ebyo ku cabinet. Kaweefube nno gwe baakola si wa kusoma biki bye bagenda okukola mu office zino n'okuyamba. Bo baatuula mu kaweefube omu ow'okunoonya ngeri ki gye bagenda okusomboola abantu baabwe okubajja mu famire zaabwe mu byalo babaleete babawe emirimu mu gavumenti. Era ekyatandikirwako amawulire gabadde gayitingana mu nkuubo nga nkyetaaga okufuna ebiwandiiko ebyo of which I have them now. I have the authority to speak about this. Oluvannyuma lw'okuba nti mmaze okukitegeera bulungi nnyo nti Mukulu Tayebwa ye bagamba yaleese abantu 7 nga Chief Whip ate ye Ssaabaminisita Robina Nabanja n'aleeta abantu 11 bantu 18 era ku abo be babadde bagobya abantu 19 ndowooza baakomezaawo ko abantu 5 abasigadde obungi ne babagoba. Abakozi bano abagobeddwa buli muntu abadde afuna omusaala oguli wakati we miliyoni 10 plus ng'oggyeko allowances nayo ye gross gundi salary gye babadde babawa. Then net ebadde eri mu wakati wa miliyoni 8.5 buli mwezi. Era ng'ogenda kwesanga nti ensimbi ezikwateganira ddala mu kawumbi kamu obukadde 3 abakulu bano ze batadde ze bagobyeko abantu. Era oyinza okugamba nti omusaala guno ogwa 1.3 billion gugenze mu famire z'abantu babiri. Lwaki tulowooza nti ofisi ya eggwanga oba public office ng'eno erina kuba ng'ekolwamu baŋŋanda zaffe? This is an alarming situation. Eggwanga we libiringa ddala liri mu mbeera ey'okuba nti teritegerekeka, ebyenfuna bidobonkanyiziddwa COVID-19 n'endwadde endala eziriko, ne tukka ku ttaka ng'abantu bonna babadde tebakola. Bano abakulu baakalondebwa mu office eno. Eno office gye bayingiddemu ebaddewo okuva ku mulembe gw'abansi bambi, Mbabazi, Lugunda n'abalala abalinga abo. Kakati bano Nabanja oluyingidde ne banne ne basalawo bagoba abantu. Ng'oggyeko kino ekyokulwanyisa enguzi, it is fine and okay. Teri ayagala nguzi na buli ake mu ggwanga. Naye obulumi we businga okuba nti odidde ba technical personnel abaali badde bakukwasaganyizaako kubanga kkiriza obagaana
you have just entered this office tonnaba kutegeera technicalities ziri mu mulimu guno ate ogasseeko oleese bantu bapya ogobya abakozi abakadde ababadde baliwo abakola ababadde ne contract kubanga the procedures ez'okuwa emirimu wano mu office eno zindaze nti omuntu alina okubanga bamuwa omulimu on a contractual basis and it is renewable according to the performance of that person. Bw'aba akola bulungi bamuwe. Abamu ku bba abagobeddwa babadde bakakola kye bayita appraisals eziraga nti babadde bapasinze na excellent. There is what we call tuyinza okugamba good but there is those who have passed nga basapasinze ne grade mark gye babawadde. Ne batuuka ekiseera ekyokuba nti abaali badde kuwali badde otandikira to understand what is going on. Kino kye tuyita kubanga mpulira omukulembeze w'eggwanga bw'atera okuyimirira okwogera alwanyisa kye bayita nepotism and sectarian. Kakati tojja kuŋŋamba nti ate gwe bwe bakuwadde kubanga top ya prime minister ne banno oba abalala tebasobola kuyogerako. We can now discuss this matter. Era twandisabye parliament eveeyo moving motion ku crooked style yakoleddwa mu recruiting abantu bano nga tomaze na kuwa abakozi bali balala ababaddewo kyanya kulaba nti they are unfit oleeta abasaanidde naye oleesa abantu abapya nga n'abamu balina flat degrees ezitabaleetera na kutuula mu offices obawaddemu. For example kale ekyokuwa muwalawo omulimu tewali badde wakiwakanya teri muzadde ayagala kubanga alina waakola naye you can recommend kubanga office gy'olimu you have the connection of all corporate companies n'ebitongole ebirala byonna w'osobola okurecommendinga abaana bo oba ab'enganda zammwe abo ne bafuna emirimu. Other than just coming in you terminate people's jobs nga tobawadde na kyanya tomaze na kutegeera lwaki. Seriously Uganda oba tuli mu biki bino. Imagine abaliwo mwenna mubadde musobola okuconnectinga abantu bamwe bana abalala be mwaleese enkyankomawo n'olukalala lw'amannya ag'abantu abo bonna n'engeri gye baaweereddwamu emirimu. Tugenda kugoberera emboozi eno paka okutuusa okumanya bano baatuuse batya okugobebwa ku mirimu ng'ate n'abamu babadde baakafuna contracts ezo nga n'abamu ku bo kakati bwe kale you can recommend woli ekifo kyoliko it is to position yo ya kucreatinga mirimu giwera naddala okavinga unemployment mu bavubuka naye ate otuuse oyongera creatinga. This is unfair. Nsaba olwaleero tunzikiremu wano tukomewo n'ekitundu ekirala olunaku olw'enkya Africa Special kyagenda maaso. Nsaba Mukama Katonda atuwa amagezi n'okumanya ate era atuwe ensa n'okwagala ensi yaffe kuba simanyi abakulembeze abaagala eggwanga lyaffe wagye baalaga baali badde bakomawo ne balaba kuba n'abaliwo engeri gye badibagamu eggwanga.